Tuli Kampala Uganda tusinzira wano kubaweereza. Mujye baleko gye mukwasaganya katusubire muri fine. Nze waswa Emmanuel nga bulijjo atubeera ku entuuliziganya mu kitegeera nga bulijjo waswa Emmanuel Ugandan Lifestyle ye Facebook page kwembeera ku bonsanga. Kakati Katasha the bank. Yes, ono yomu kwa socialites. Abalina mu ku sente e South Africa wano. Ndoza yegase ku Doni Mugabi. Doni Mugabi ya alitake. Na hiya tuweleza yuko kubuunga na michi. Uwawa na Uganda. Then, ono Katasha the bank. Na hiya vudeyo. Katia wajewa yegase ku SK Muga. Na wala. Na tuwa milioni ya tano. Tizina jamu kashi. Na hiya gani agenda zigama. Milioni ya tano agenda kuwa taziweleza mumeri. Ya gama tikari wa the government gabiyo buunga. Ebijanja yone yate mumweta gotu yukuchusa kunde yate. Katimbu akute milioni za amiga. Atanu. Agenda kuwa agabida agaba milioni tano tano ulunaku. Na agama antinonya Katasha the bank ku Facebook oba ku internet. Katasha the bank kuwa Katasha the bank. Otekeye namba yo. Owo msindikile message. Ojja kuba oli awo ku simu yo. Bakutereka ekyebiri oba ekyesatu oba ekyetaano okusinzira munamuze bwato bwagambye onabaye gasi ku Ghetto King. Ghetto King yazigaba mu cash tebyali bya mobile money yetika kisawo kye n'abayitamu n'agenda nga basuulira omusimbi ne Katasha the bank naye bwatyo avuddeyo n'agamba nti ajja kubaako ky'abatoolera ya kati awo mugwasoko kubeera socialite mba mutansogulaga because ono bujjo sente muziragira mabaala n'ogenda mu bbaala n'ogula bere y'ekipa 10 ne muzinywa bere y'ekipa 10 bw'ozibala obulungi zisobola okuliisa abantu 10 okumala wiiki nga bali abanywa okitegeera kati gwe n'ozigulira abantu 10 mu bbala ne bazinywa kati bere ya 10 ezo oba ozitadde ono gaka ziteke mbana Uganda tuli kujjukiranga nti mu biseera bya corona Katasha the bank yatuwanga sente yetuzirya. That's very good. Abasocialite wano mwina okulagira enjawulo nti sente za mwete zibira mubala muka nene mubandu wa bulijjo muso okuba kuchemukola ki chemba weleza because unacho kenda kuda mtu gamba nga oli ene chine chesu chukuise kwa tuyambi bandu ate tupenga tuwakachiva mba kusange mubala ngomasa masa naba mkwade chokula bila konti bere ya 10 ziso okulisa abantu emitwalo ziso okulisa abantu 10 okumala wiki bere ya 10 mubala ngoziguze so bulijjo muzigule byaddala ne muzinywa bere ya zezo ne muziwa abantu. This time around kwate za bere ya 10 just wagaba na Uganda mbawademo obusawo bw'omuchere bubiri bali kujukira ndi Katasha ogula bayatuwa obusawo bw'omuchere mika gundi ogula bayepanga munanga jukira abantu bo wansi are we together eno mukama jaku empera so we bali Katasha the bank ogulo mulimo ogwo mulungi nengede ko na Pepsi nga batadde egali Mseveni bagenda badukira omulango bamwete gali 4 wheel atenga mpya kali nze waso Emmanuel mwebale nyoko banga mtu kubirira.